is a Monday massive Monday evening. I think you're asking yourself, bakoleddewa show y'olunaku olwaliro. Of course, we also don't know where we are, but maybe masoka tujja kubuulira we tuli kati ogamba 5 to 7 shoba gituttewa ekintu kiri big. I told you mwaka gutandika, everything is gonna be big this year. Lots of changes mujja okulabikanga mulabako. Kingdom Media, the big Kingdom Media, the big Kingdom TV. Anyways, mugamba mutya 17th of August omwaka tugutwaliriza banange omwaka ogukoze moche owandika prayer request nogamba kama Katonda omwaka guno banange nino kuuma n'abandi embaga n'ebitooke n'ebikola bitya nebibula bagamba mukube embage ebyenda bimwetokote naye embaga tonnagira basigala ngokkiriza mukama mu linnya lya Yesu buli kimu kyabinga kitambula you are believing God for a new job naye nga tonnagulaba tonnagufuna still believing God buli kimu kijja kulabikanga kitambula. Bampita Max MC akalenza kakabya ku TV, the king of the field, daddy's boy, God's beloved servant, the son of the prophet. I have a best friend, I have a new best friend, I have a best friend. Nice. Anyways, mbatumiddeko mwenna bannange abanjagala ensi najijjako amaanyi atanjagala bannange yitawogende bino bya bugundi abantu tuli bangi nnyo bowola nga MC Max takukolera yitawononya kukolera wowola banga MC Max tomwagala muleke okusinga tebo otambuza ebigambo okusinga tebo gamba nayinza kakyada ku kanta bannange tuli bangi fena osobola okubeerako n'ebyoyagala ne botakolotya ne botayagala mbaniriza ku show ya leero. Phoebe Mulonde omanya ina kyayogera nagamba new best friend, but it's okay. Welcome to Man Crush Monday, ladies and gentlemen. PHIEBE is a name that you should look up, at any social media platform that you want. It could be TikTok, Instagram, could be Mr. Google, sir. Your Safari, anywhere else. Welcome aboard. Yes, I'm coming Maxwell DJ. Ndagala okubaniriza olunaku olwaleero. It's an amazing Monday. Monday nga ozitegeera jukizibwa Monday my service, that day whereby esente ziyingira nga we ziri tuba tulina ozinoonyako nga we ziri. So I believe God that today we're going to make you guys have a better day. Ate n'ekintu ekirala nti abo nabona abaddawo nga you've had a terrible weekend, you've had what at least olunaku olwaleero tugenda kuba tugezaako okujongezaako. Otherwise you can still follow us up ku mitimbagano gyonna ku YouTube, ku Facebook, ewayo nayo nakoteka mu Kingdom TV ojja kubanga otufuna buteleva, and then ojja kusobola n'okungobera on my personal handles at maxwelldj_256 ojja kubanjiddamu. Yes sir, we back like we never left. We wanna send our shout out to all August babies. We wanna send shout out. Yesterday we celebrated our own MD, the managing director of Kingdom Media and the senior pastor at Christianity Focus Center, Bishop Dr. David Livingstone Chiganda. He added on another year. Mukama achamutulekeddewo olw'ensonga ezimu oba endala oba oli awo nze nawe zitayinza kulabikanga oba oli awo nga tetuzimanyi naye bambi tumwagala nnyo nyene ddala. Kati fennange bannange z'omulimu nandi gujjeewa bannange mukama singa tetukumira Bishop Chiganda bannange nandi gujje banze MC Matsi waabwe munange yagasseeko omwaka olunaku olw'eggulo kyabadde kijjo biwano ku Christianity Focus Center bannange kayisa nnyonnyonnyonyo ddala bannange abantu baalaze Bishop Chiganda omukwano abaana baleese ebimuli bino ebazingako ssente ebyo gavumenti bye yawe babigana ebyokuzingamu ssente babigana mu masomero wonna babigana abaana babireese nga ssente zimuli tuli under government protection. We're under the kingdom. Happy belated birthday. Okusiza ku nsonga ebisho ngenda munoonyako. Kimwe tusale keke eyo. Yesente yo kusinga dadi nsinga okwagala tusale. Ogenda munoonyako ngo mwakirabo. Ate naye tuli tuti. Tutangana. No munoonyako mulabirizi. Ate no birthday ya ejo kade kasiki bannange musasiri. Ejo kabade kasiki. Yazalibwa 17. So ebikujjuko sema kujjuko bicyaliko bitandika butandika ejo kade kasiki ku church nga ino kulya n'abantu. Kati amazalibwa agaddala ddala. Era atagenda kujja mu kutulanje. Nawe mukulu jonga wa speech. Okay. It is this big. Yes. Amina. Church bagisaze church bagisaze okakasa. Bana mwe bannange. Mulina bannange obuze myaka 62. Beddu. Ejobuto. And he still looks strong by the way. Very strong. Yogayo go mulabisi Daudi Chiganda. Twagala kukoza komisindi okumulabirira obulungi kasikine kabena kakyatangala ku myaka.
Yeah man. Ne apostle mutumireko mu linnya lya Yesu yatukoze bulungi. Bishop Michael Chaze, yes. Yabadde waawo n'atuwa ku story ku story yawe ng'envudde waawe ne Bishop. And it's quite amazing by the way. There are sometimes when it is fun to listen to abantu abachikoze okutuuka like those success stories. You know, ezikuza mama inotegera toli wekka. I'm telling you. So mukutula ntegerero nako lero banange mujje tujaguze omulabirizi Dawudi Kiganda mu linnya lya Yesu. Wadde amadala asatu. Okay. No gye tugenda okuleeta one ekiro. Ya final birthday ate yegenda kubanda. I'm telling you, they're bringing it in a whole huge car. Nsika zadesa bamukulanjegere. Era mwana bali osobola bambi jangu birthday tugitwale. Masondo zola emira ku mugonjo. Yabadde wonnyo na man. Oh, yogaye go omulabirizi Dawudi Kiganda mukama akutuwangalize akuwe emyaka kafukunya bagamba omunafu anafiira ku myaka omanye emyaka gyo omunafu gyalina okufiirako 120 oyo w'amaanyi w'amaanyi afiira ku 12 omunafu manyi gyalina okufiirako ngenda kudda nje naye ng'omunafu kiraka kitunga 8 omunafu okufiira ku 8 kakati gwe ofiira ku 2 mazima tutuza n'emyaka gy'omunafu mu Bible kitegeeza oba okoze otya oba osudde tonneetuuka. Happy birthday Bishop Dr. David Livingstone Kiganda. Bannange sound eyo Grace soko oteeko sound oyo bannange abantu bati children. You have educated us. Obadde otulaze enkola omusajja gy'alina okukolamu. You have shown us the way that a man should. Oyina ebigambo by'otera okutugamba and Father nti obusika bwaffe wabuteeka mu mutwe. Our inheritance was given to us. Era ekintu ekyo twakikwata. And we know that. We always strive okulaba nga kyewatuteekamu tukiteeka tukifulumya eri abalala. Bulijjo tufuba nnyo to see that whatever you impacted in us we give it to others. N'abaana baffe betuzadde tukibateekamu. And our children also know that. Tuli basanyufu nti osobodde okutuuka ku myaka gino. Katonda ayongere okuwangaaza. We pray that God gives you more life. Kubanga tukyayagala okwongera okulabako. Join me, let's wish the bishop a happy birthday. Bampa omuzindalo gwa maama. Give me mommy's microphone. Kubanga era yaddako. She's going to declare a blessing. Kubanga era yaddako. She's leading us into the next session. Hallelujah. Amen. Baniriza maama. Let's welcome mommy. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. We want to give glory to God for what the Lord is doing in our ministry and the life of our Father, our visionary, our mentor, our life coach, our Father. We are akayimba ka mukulu Damsaco Ssesanga munange banange mukulikeyo nyonyini ddala banange abawagira Damsaco Ssesanga olunaku olwokutaano banange mwalaga Damsaco Ssesanga omukwano gwali mungi nyonyini ddala banange mwamulaga omukwano banange abalokole. Wow, you guys are so amazing. You're so amazing. Stand up. Okimanyize natuka navano nga neshewedde nga manyi nasanga nga abantu bajjudde dda. True. Nali manyi nasanga olwo bintu bigi ngale bana bayadde naye baba twala nga abantu byatambudde dda banange abalokole mwe bali kuwagira man. They did something really good. And I think we should keep up that spirit regardless of who prepares and yes. So we should keep our spirit. Tukirenga mufuna. Kiba kirungi nnyo okubeera kyandibadde kibi nnyo okubeera ng'eri abantu batuuka n'awantu nga bamenya geeti bajjudde mu tebalina naye basiza ng'ate n'abalokole munnaye tulinda overnight tulinze lanchawo ate bafa abangi tulinze Christmas kuba ne Sunday tewagenda mu church olinze Easter so to me it was quite amazing. It was nice. You know, I was with Alan Cruz and he was telling me nice mind abaana abalokole bambala yayitamu abaana awo nga bambadde banyige bambi era abaana baali abaana okwebaza bifanta yaliwo mu bungi
But Uncle Damsaco, all about big up my brother. But also the creatives that came through, the artists, the TikTokers. By the way, if you look at the Christian creative industry, like to be like, yo, it was nice. It was wonderful. Actually, what you know about secular TikTokers? Most of them attended. The influencers, the celebrities. Like, but at least they made sure that they turned up. So it was quite amazing. The sound was good. We did backups, Watson, the Karoko Meza, Blair. Those guys did an amazing job. Performance of them I like the way Pastor Game also joined in there. Yeah, it was quite amazing. Although maybe part of the answer just started again. That was that puzzle part. When Zafarani came and sang, maybe nayo side tegera, but all went well. The guys they not sing. Some of my songs weren't sung, but at least okay. Arabia kantu Bentro yalinya kumuzindalo baba mujjeyo n'agaana. Kyokka ate abala balinyanga we nga babalekayo. Lwaki baba konjera abayimbi? Ani abakonjera? Bali basikadde Bentro nga bamusika nga bamujjeyo. Yali agononyako. Ndowooza abakola sounding biki. Then wawo anti noli kabulaza naye yaletamu embeera. Yeah, it happened. No, but things happened. It was also a highlight in the concert. Okuva wa Damsaco mwe bali kumubeererawo mwe bali kumuyirawo mubiri abalokole bannange mukama akibabalire mu linnya lya Yesu ensawe zammwe ziremenga kkalira. I want to shout out to Emma Photography. Man, omulimu gwokola gwa manyo nyira naddala mu bivuga from the press conferences to the events. Ekintu kino Emma akikola na passion, you know. It's not about the money. Omusanga nga ina camera ajja kutunuzaamu kuba omuyimbi akole ajjeyo scenes ate amalabi gatte ajjeyo ekintu nga kirungi. Is creating something real good in the gospel space. Big shout out to you Emma Photography. Grace ojamu akantu ako mu linnya lya Yesu. Emma Photography nkutumideko muganda wange. Big up on yourself. Joy yankubidde nga amanye ekivu kya dipas kya Joe. I'm telling you, Emma is always on this side while we're on this side. So Nedda just of like a little speed. Kati zarasa ndowooza obangamba event. Kati omanye Joe adone event. Ndowooza obangamba event gyendaddeko. Kumbe angamba tegangamba ati kati bwongeje bakuwadde post nga muganda wange ekivuluga kya wiiki eddako. But if someone is passionate to that level, yes, whenever I see something he follows up now taking out all this or this or that or this. I think ajukira wakati wa week yali ne wanikolo Wednesday yagenderera ne wanikolo nakola and that one in particular naisi musuubirayo for some reason. Yes, because it wasn't that much of a big fancy concert, but he decided to go there and support Christian things. So shout outs to him, man. I call that big up. Maybe take us through some of the interviews you had that day. Yeah, we met with a couple of people here, and there I don't know what Grace is prepared to give us, but let's start with Epi. Epi Romans is one of the people that turned up. Many Epi I know interview ya TikTok kebyo. Yokuyambako ba artists nga bagenda. What's the event period? Towards the event, you guys can come at my he welcomes you and to his house. His house, you know. But for this particular one, he was really, really excited, and you know, because he saw Dama, you know, being Damsaco Ssesanga presents and in a successful event like that. So he was just celebrating, and you know, celebrating a brother as usual. Grace, if you are ready, also move to wako abantu bamwe ulireko Epi Romans. I have a couple of artists that I'm seeing right here. Kansokenyoga mukulu Epi Romans. Epi is just from performing, ladies and gentlemen. Ono musajja na akubye stage. Sokola museko batulaba. Nalamusizako nnyo abalabi ba KTV. Amanyanze Epi Romans. Nesimye nnyo okubeera ku TV eggwanga. Didalinya ddala omweseze. Mwesezi si musezi lwaki olyagala sawe. Because we have to know. Nditogala muna Uganda. Yogera budde bwakiro. How have you found the concert? So beautiful. People have turned up, and Damsaco is his season.
Kama mwadde mukisa mwadde favor. We have many shows in the town. Ne abantu bajjudde kifo kijjudde. Ate basanyufu. So twebaza mukama abawagidde Damasco all the way from Joseph Ngoma. Engineer Brian then Damasco. Ebivulu biri mukola bulungi. Naffe tusawe tuli tubayise. Awo mbadenzi janti, you as Epi, what has been your takeaway from this concert in particular? Faith. Omanyi oba otya kubanga we sing songs nezikola mu bulamu bw'abantu naye okubayita okujja okuwagira kitiisa si kyangu but a step of faith Bible egana olwana okukkiriza kutononyoka kwekakalidaali nogamba olusozi sigulula likola ki kati Dama akikoze olowooza Dama yerimitinzeemuko okuteeka wano ku Ndere. Abantu bazze bangi nnyo abantu ledde bajjuza dde ekifo naye nga nze nebaza bwebaza mukama ne wano si wabi naye nga kyemmanyi bw'anaabaddemu tegeka ategeke wasingako wano kubanga olwedde kati kimulaze nti abantu bamwagala music we bamwagala mwebali kwagala Damasco. Amen. Thank you Epi. And gentlemen, Uncle Kupi nkusazeeko batirata rubber dog style. Kitiibwa kya mukama. Uncle Kupi, how has been your experience today mu kivvulu kya Dama? Experience nungi nnyo, twagala okwebaza abantu okuwagira mukama mwongere okuwagira mukama mwongere omukisa. Amina. Bategese bulungi nnyo. Ate ekikyo tukisubiremu ekikyo kitiibwa kya mukama ogitegeera kubanga walabako ebibaddewo omanye ekyokusuubira. Collaborations meka, international collaborations meka zoleeta guno mwaka, because you are about international artists and everything around. You are one of the artists betumanyi actually aba collaborating with different countries, with different ministers in different countries. Kati this year, what could be your message eri abayimbi baffe abalaba nti wakolagana n'omuna Kenya abanga ayiseewo ennyo nga tanokolagana nawawaka? Twagala okwebaza mukama wakuwa omukisa enjiri batugamba gibunyisa nsi yonna, so mukama wakuwadde ekisa n'amaanyi w'okutuuka kikozesa otuukewo. Okugamba obusembayo eri abantu abatulaba banaye mwebale kuwagira gospel music, mwongere okutuwagira, mwongere okutusabira, tubagala nnyo. Hello. Hi my dear. Good, hi. You're looking good. Thank you so much. Thank you for enjoying today. Thank you. How have you found the concert? Very interesting. The organization is very okay. I mean, we just bless God for that day. What is your favorite song out of all Dama songs? Tukolele ngabalaba. So to Macapella. Abalabe baffe baleke nayo tukolele ngabalaba. Mukama baleke nayo tusitule ngabalaba. Oh yeah. Amina, kati gwe ng'omuntu azze mu kivvulu kya gospel, what is your advice to the people abatya okujja mu bivvulu bya gospel? Banange tubagamba temutya kujja eno kubanga ye wali obulamu first of all. Bw'ojja eno omwoyo wa Mukama yekka akutuulako. Bw'oba ozze ng'oli mulwadde owonyezebwa. Ne bw'oba ng'obadde olina stress ze zikukubye, when you come to a gospel concert toyinza kuvaawo kyekimu. So please come over and support us. Kati nkwadde omwaganya just send shouts to two people. Njagala okubeera nga ntumirako my sisters, Mulungi family, yonna and my brothers. Nenjagala n'okutumirako omuntu ow'enjawulo. Omuntu oyo ow'enjawulo gwe kasitona ndaba ojja kuba otegedde nti gutumidde. I love you so much. Thank you so much for watching. Alright, welcome back from Damasco. Oyo mwana kitombuzo oba yajja n'omwami yajja yeka. Yajja n'omwami actually. Okay. Yajja naye. But anyway, there's a lot more interviews that are coming up. Just keep around with us this entire week, because man, it was about Damasco. Still about Damasco, such a humble soul who blessed you and us at the same time. For now, let's run a break. When we do come back, Aba Records, Abe Batsaza Community Dalamwali Muchizimbe, and of course, we had an interview with Chef Godwin. He also had something to say here and there.